kibabiraba atega amanyi ga Mukama gali kwabo. Haleluya. N'obulenjiri abalebe ne batambula, abazibe ne baraba, ebyamagano ne birabika, abalabe baabwe ne batandika okugamba nti kaakati abantu bano bwe tunaabaleka ne basigala nga bakulaakulana, ebintu bya bigenda kufuuka, bagenda kufuuka b'amaanyi nnyo. Enjiri eno egenda kutuuka bantu bano bagikirize, era bwe banakkiriza enjiri eno tuwedde, ebyaffe bigenda kusigala nti binamu kibitegeeza. Tujja kuba nga tuwangulwa. Yesu yebazibwe. Yesu yebazibwe. Kakubuulire, omulogo aloga mama nga ali lubuto, mama onaakuzaala naye omulogo bw'afuna mukisa n'alaba ng'ozaalibwa muli kizondo, takomawo kuloga. Era balogo be bantu basooka okujja okulaba omuzadde nga yazadde. Weegendereze. Mu bantu basooka okujjeewo ng'ozadde kulika kapebi mubeeramu balogo. Aza okula omwana azaalibwa amaaso gawera, amatu agalina, ebigere byonna bitambula, ajja kubeera atya? Akere ku makya yesaye ngo kyozadde nga tekitegerekeka, takomawo wagamba oyo byakola. Yesu yebazibwe. Yesu yebazibwe. Naye omwana oyo bw'azaalibwa nga bulungi, ng'ekyana kinyirira ne kikula bulungi, naaba n'oteeka ku status n'otandika okukuba obufaananyi, osobola ku Facebook n'akalaba, enkeera ku makya kaana n'akalaba nga kafuuse katandise kugenda ku ssomero. Bambi kalina kaba kagenda ku ki? Ku ssomero. Agamba tebyakola. Anoonya omusamizi neyongera okukola ki? Okuloga. Haleluya. Bakira ku makya n'alemerwa, ne kasoma n'akalaba katuuse n'okusomero, katuuse mu secondary, katuuse ku university. Agamba wadde kakyagenda maaso, nange nja kweyongerayo paka. Oba waliwo omuntu atagwa amaanyi y'eggulu. Naye neewunyisa lwakya abalokole ffe tugwamu amaanyi mangu, naye omulugwalo alemerawo. Omulugwalo ga mamawo namiremulema n'akuzaala, n'akuloga offe nga tonakutuwa ku ssomero nomala n'ogendayo, n'akuloga oli mu P1, n'akuloga otuuse mu university, n'akuloga obutafumbirwa, n'asigala ng'akuloga obutazaala, n'asigala ng'akuloga okwawukana n'omusajja, akyalemeddewo paka. Naye gusaba wiiki emu n'ogamba Mukama haleluya. N'agulawo enkomera n'abafulumya, n'amala n'akomawo n'agalawo ki? Amiina. Haleluya. N'amala n'akola ki? N'agalawo enkomera. Abaali abatadde mu kkomera ne bakeera ku makya, ne bagenda kulaba mu kkomera, ne basanga ng'enzigi nzigale naye nga teri mutali mu kkomera. Kankubula ekintu kino, enkomera lyonna lye baakuteekamo, amaanyi gakuteeka mu mbeera gy'olimu, waba amaanyi gagenda kugalwanyisa gasinge kubanga ga Yesu. Kankubula ekigambo kino, Katonda ayatonde mu nsi ali ku sayidiyo, asinga ebifaananyi bye basinza bali bakulwanyisa. Asinza Katonda wabali gwe basinza, kubanga teri muntu asinza Katonda omulamu alwanyisa mwene kutokuvuyo kumulunga. Naye ge bakuloze bakoze bingi, naye Katonda agenda kulwanirira asinga bali amaanyi. Haleluya. Waliwo embeera gy'otuukamo nga kyetaaga Katonda kulwanirire. Omwetaaga bato mwetaaga. Yesu yebazibwe. Katonda nkuleetera mawulire agagamba nti amaanyi ga Mukama gali ku sayidiyo gasingira ddala amaanyi ag'omulaba kulwanyisa obulamu bwa leero. Haleluya. Amaanyi g'omulaba kakyogere, amaanyi g'omuntu akuloga, amaanyi g'omuntu akwogerera, amaanyi g'omuntu akulwanyisa gali wansi nnyo ddala y'amaanyi ga Katonda agenda kulwanirira. Haleluya. Bw'ofuula obuwanguzi buli ku ggwe, obuwanguzi buli kwani? Bw'otayogera kugenda kusigala ku buzi. Buli kwani? Atayogedde buli kwani? Atawulira Luganda buli kwani? Kubeera Yesu engalo z'amaanyi. Haleluya. Amen. Leka nkubulire, wafumba kw'emmere n'ogitereka mu ssepiki, n'ogiteeka mu kisenge mu nyumba n'osiba, n'okumawo n'osanga tekyalimu. Wangi
naye gwe kera ku makya okwate sente zo oziteeke mu nyumba mu nsawo ogalewo ti ekisulugo okirina osibe ogalewo gende okomewo osaani nga ekisenge kigalire nga sente temuli kyakubeerako zalagawa Yesu yebasiwe waliwo amaanyi agatwala ezo sente amen nekuba kwezo sente tona kufuna ku sente kuba kwezo sente zabula tona kufuna ku sente kati amaanyi gatwala ziri gali wansi y'amaanyi galeeta ziri Yesu yebasiwe haleluya ebiseera ebisinga lwaki tubeera mu nsonga ez'okweralikirwa lwaki tubeera mu okweralikirira obutategeera amaanyi agayimiridde naffe oba bw'oyimira mu kifo kikyamu oyinza kuyimira kumpi n'amaanyi amabi naye bw'oyimira mu kifo kituufu amaanyi gakulwanira gasingira ddala amaanyi agakulwanyisa mu linnya lya Yesu haleluya abaana batadde mu kkomera ne bakeera ku makya ne bajja ne balaba ne basanga teri mutali mu kkomera bagamba abantu betwasibye bali muddawa bagenda kukunyenya enzigigazigale bagamba bantu balazeewa mizimu byomubi bali muddawa ne bagamba bali mu kyaki bali mu kubuulira kubera ensigamu z'amaanyi omanyi kye bali basibidde baali basibye nga bagamba temuddamu okwogera erya lya Yesu amen ne bagamba wanga tulina okutya Mukama tugenda kulyogera wanga tulina okutyamu tugenda kulyogera naye ffe tusazeewo katutye Katonda bwe tubaleke amiina katutye Katonda yatutonda ffe mwe tukole ki ne bakwata ekkubo ne bafuluma ekkomera obungi malayika n'abafulumya n'abatwala n'abazaayo mu ki n'abazaayo wa ne bagenda mu kanisa ne batandika ne bapuliikinga ne bagamba tubalabye bali mu ki bali mu kanisa haleluya amaanyi ga Mukama gagenda kulwanira gasingira ddala amaanyi goyo bwe bakuluga ayayogedde n'agamba nti togenda kufumbirwa yayogera naye waliwo ekigambo kijje ekize ku bulamu bwo ekyagala kusaanyawo ekigambo likyeyogera ku bulamu Yesu bazibe kubanga ekigambo kya Mukama kye muliro Yesu bazibe era omuliro bwe guba nga gutuuse ku kigambo ekiri kiringa empapula kijja kufuuka evu mu linnya lya Yesu bw'oyitewo Yesu bazibe njagala kutegeeza olunaku lwaleero ti Katonda yatonde mu n'ensi ali ku bulamu bagenda kulwanirira gemawulire gende olunaku lwaleero oli wano weeraliikiridde simanyi bwerekivu bw'olina naye Mukama ngambye kugambe nti waliwo amaanyi gagenda kukola ki bw'ati abayimire tusome mu kitabo eky'Abassekabaka ekyokubiri twanguye tutuuke mu linnya erya Yesu tusome Abassekabaka b'okubiri musomi waffe omulungi tusomere Abassekabaka b'okubiri oba ekitabo ky'Abassekabaka kyokubiri chapter 6 verse 8 atusomere mu linnya lya Yesu asome eddoboozi ly'ewaggulu asome amalize olunyiriri atusomera abiri mu nnya amalize amaliza abiri mu nnya mu linnya lya Yesu kale genda maaso Ssekabaka ekyokubiri 6:8 awo kabaka w'e Wasuuli n'alwana ne Isirayiri n'ateesa n'abaddu be ng'ayogera nti eggindi ye eriba olusiisira lwange omusajja wa Katonda n'atumira kabaka wa Isirayiri ng'ayogera nti weekuume oleme okuyita eggindi kubanga eyo Abwasuuli gye baaserengesa kabaka wa Isirayiri n'atuma mu kifo ekyo omusajja wa Katonda kyamubuulidde ng'amulabula n'awonera eyo omulundi si gumu so si ebiri awo omutima gwa kabaka w'e Wasuuli ne gweraliikirira nnyo
olw'ekigambo ekyo n'ayita abantu be n'abagamba nti temutegeeza bwali bufe ali ku bwakabaka bwa Isirayiri. Omu ku baddu be n'ayogera nti, nedda mukama wange, ayi kabaka, naye Erisa nnabbi ali mu Isirayiri, ye abuulira kabaka wa Isirayiri ebigambo by'oyogerera mu nju yo gy'osulamu. N'ayogera nti, mugende mulabe gy'ali, ntume mukime. Ne bamubuulira nti, laba ali mu Dosani. Awo n'atumayo embalaasi n'amagaali n'eggye lingi, ne bajja ekiro ne bazingiza ekibuga. Awo omuntu w'omusajja wa Katonda bwe yagolokoka enkya, n'afuluma n'alaba eggye n'embalaasi n'amagaali nga bagazingiza ekibuga. Omuddu we n'amugamba nti, zitusanze mukama wange, tunaakola tutya? N'addamu nti, tutyo, kubanga abali naffe bangi okusinga abali. N'amugamba nti, totya. Kakuyambe ku 16. N'addamu nti, totya, kubanga abali naffe bangi okusinga abali nabo. Erisa n'ayogera nti, mukama wange, nkwegayiridde omuzibula amaaso ge alabe. Awo Mukama n'azibula amaaso g'omulenzi n'alaba oyo. Laba olusozi nga lujjudde embalaasi n'amagaali ag'omuliro ageetoolodde Erisa. 18. Awo we baaserengeta gy'ali, Erisa n'asaba Mukama n'ayogera nti, nkwegayiridde ziba amaaso g'abantu bano. N'aziba amaaso gaabwe ng'ekigambo kya Erisa bwe kyali. 19. Erisa n'abagamba nti, lino si ly'ekkubo, so n'ekino si kyekibuga. Mungoberere nange n'abatuusa eri omusajja gwe munoonya n'abatwala e Samaliya. 20. Awo batuuka mu Samaliya, Erisa n'ayogera nti, mukama wange, zibula amaaso g'abantu bani barabe. Awo Mukama n'azibula amaaso gaabwe ne balaba, kale laba nga bali mu Samaliya wakati. 21. Awo kabaka wa Isirayiri n'agamba Erisa bwe yalaba nti, kitange, mbakube. 22. N'addamu nti, tobakuba, oyagala okukuba abo b'owambye n'ekitala kyo n'omutego gwo? Teeka emmere n'amazzi mu maaso gaabwe, balye banywe, badde eri mukama waabwe. 23. N'abateekateekera ebingi. Awo bwe baamala okulya n'okunywa, n'abasirika ne bagenda eri mukama waabwe. Awo ebibiina eby'Ebusuuli nga tebikyajja nate mu nsi ya Isirayiri. Haleluya, amen. Haleluya. Mukama akw'omukisa mu linnya lya Yesu. Weebale okuwuliza sitori eyo. Amen. Bayibuli etugambye nti ekiseera kyali kimu ng'ekiseera ky'olimu ekyokulwanyisibwa, kubanga naawe ulina abalabe bakulumba, ate nga abalabe bakulumba bava esayidi ne sayidi. Bakumanyi amaanyi g'olina, bakumanyi sente z'olina, bakumanyi obunafu bw'olina. Omulabe omubi ye muntu akutegeera nnyo nga kutegeera ddala. Amanyi buli nsondayo, amanyi ebyama byo, buli kimu kyonna kitegeera. Oyo ye mulabe mubi. Amen. N'omulogo bw'aba ayagala kuloga, sooka n'akunoonyerezaako n'akutegeera bulungi. Bw'amala kutegeera n'agamba, mufunye. Bw'ova olaba atayinza kuloga atalina kifaananyi, sheri yaliwo, ono omujulizi. Yesu ebazibwe. Sheri teyaliwo, twamulaba nabi bw'ekigali. N'agamba bikyuse, nze mukyalawo banange. Yesu ebazibwe. Yesu ebazibwe. Yesu
yabasiwe ukwata umugambe nira mukwano kwange nyo tugende ko tufuna akacayi tuture tunyimyemo ujya vuma ku katono usange bamaze kw'ubusimu kandi ujya girino ujya gisanga muyeze Yesu basiwe banange natuyana no musari no mucyaro umuwara nangama nandemerako nangama sigenda kuvuga turinde kubera imyezi 3 nga buri mu ategera munene tumone dukora wedding ngamba bananga babasta basaba kati kiki sigenda kiona nefukamna nekakana neza nipuranga tirije dubo terivayo Yesu basiwe kati ateye mugeza kukogera wingo bugura tabiri kwaseka musesi kuma yestana musetize bulungi yete yali gatanyigira ngamugamba nyanya uri musiru uramude numano bishaza bona aseka musesi tabiri bora profile nzenja kusaba ategongana gundi sokora gundi ye mukama yangamba yagenda kupasa buyagenda kupasa nane efurira nemusabira nagwendalo kitegeeza obo kiganye tujja kuraba Yesu basibe nabira awo nendirowoza manefuna mukisa mukama namumponya bananga Yesu basibe wegendereze bintu byo oyogera kugezi n'abantu bogamba muri mabarabe muri bambega abagara kuroga abagara kutawanya no kubyonona Yesu basibe namara kuwasa mwezi gumu ubirebiro besatu mukwano gwange nyo yesoka nansabira nangamba sagaro tawane nembaga Yesu basiwe sagaro tawane neki nembaga atenda togenda kumuwasa uri mwana w'abandi byaseka kusabira embaga ifenga tono bagikora birimo kutawanya owo kubirige mbage we nangamba narose kama yandaze mu myeze bibaga yandaga ngo mucyara musube no muyisa mu kikomera no musure kitegeza mu itegeke kwawukana umanyi ebise bisingo umuntu arota cyayagara warota kwa mu gudendalo rota muri mu kare na iyo Yesu basiwe iyo tarano digakwani bisumuruzo buri mu kifo cyabe ngamuzanyane bawo inganga bayinga muduka sinyorota rubaje torota bakukube migo Yesu basiwe amina abantu bangi kababure abantu barakore barero begendereze bibyo nari mukera kumacha nange mukama yandaze narose kawurazize ugamba baruse mukama yogede nawe Yesu basiwe Yesu basiwe ori akwira kusimunanga musumba sabira pastor wange ebisimu gimurumbye byobwezi emugamba wangi sabira pastor wange ebisimu byobwezi gimurumbye ati rwaki nanga ati namurose ngane basenaye emugamba kawurazize wabwezi zikurumbye pastor muveko Yesu basiwe mugamba ebisimu gyabo yagara osirana mutafungirwa zezize ate kugaba pastor ni warose pastor mwagazaki Yesu basiwe abantu banyi emizimu ijyane gibatagurira nagamba nange mukama yandaze eloto byo na si message mukama tayogide nawe amina era abantu bare ubona befunda abagezi buri muntu wenda kata yafuka nabi buri muntu wenda fuka nabi nange mukama yogede nange mukama yogede nange wegendereze Yesu basiwe Yesu basiwe Bible tugambye nti abasiriya barinda bagara omutalo barwana n'aba Isirayeli nainga buli kintu kyo n'abasiriya kibateza Bible tugamba nti Katonda akibikula Elisha nanya nagamba kabaka we niyetegeka nazibe kubo amina mukaba Katonda agenda kusindikira message za buli kibu cyo n'abarabe cyo baturaninga dero tegere cyo no gukora muri ya Yesu o tegere kuri no kwitamo o tegere cyo no kwekuma bocha muri ya Yesu haleluya uri astori bwenyuma Bible tugamba ntikabaka wa Syria nakera kumacha nagamba ntikakati mufe turimo
mbega atubega natwarira amawulire abayisirayeli abantu ne bamugamba nenda tekirimu ekibyo Isirayeli sigwanganye tufaanana kakubulira oluganda tofaanana n'omulabu uli akuwanyisa akwepanga mule tekufaanagana kakubulire ekisooka bwagenda musaba twala sente bwe nogenda mukazi abatozi tebagenda kugoba Yesu ibasiba namugamba abantu namugamba byo bareka abayisirayeli tugenda kubanga bali n'omuntu munda era oyo muntu wa Mukama wa Katonda ye ategera buli kyetulowooza kino n'agenda n'agamba kakati omuntu wa Mukama mumbulire gy'asula nsindika abantu bakukwate bamuleete amugamba tumanyiiro era n'akwata abasirikale n'abasindikayo abasirikale bagonda ne bagendayo bwe batuuka bayibuli tugamba nti omuntu wa Elisha n'abalengera n'akubonga kankana waliwo ekiseera kituuka n'otunula ebikulwanyisa n'okankana haleluya mubanja negajja n'okankana emyaka 3 nga tunakufumbirwa 3 tulina wadde ne boyfriend aza kukwana wiikeru n'aduka n'okankana si ekyo waliwo yangamba ntandise okusiikuka kadiwa n'akola ki Yesu ebaziwe naye tofaayo Mukama asobola okuddaabiriza tofaayo tosobola amina kisobokera ddala asobola okuddaabiriza enkya dinawo katonda ojja kulaba gamba kibeere mu linnya lya Yesu haleluya yangamba pastor emyaka gyange gyeyongera tegikendeera Rana mwike ejapeza basi ndina basi de unogo gweyongeddeko abara basi tusanyuka waliwo akama wanange gweyongeddeko mwaka gweyongeddeko Yesu ebaziwe haleluya nibakwata abasirikale ne beeyongera ne bagenda okuketa ne batuukayo omuntu wa Elisha bwe yabalaba n'ajja n'agamba bosi we nga kanga namugamba omanyi waliwo batulumbye haleluya haleluya mu kiseera ky'okulumbibwa kw'olimu kyetaaga Mukama abeere naawe era owulize bulungi eddoboozi lye ofuna omukwano mu Katonda mubeere nga muteesa buli kimu bakutegeeza akutegeeze buli kimu ekituuse akutegeeze akuloga ayise wano atuuse wano nawe otegeere olina okuyita mu linnya lya Yesu haleluya omuntu bwe yamala kumugamba Elisha namugamba atofaayo taisa kiri kimu Mukama nyamba kukwate ku maaso otegere abasirikale batulwanirira nti bali bangi kusinga bantu batulumbye amina namugamba tofaayo Yesu agambye tofaayo Yesu agambye totya Yesu agambye teweeralikirira Yesu agambye agenda kulwanirira Yesu agambye ali naawe Yesu agambye tokankala tokuva mu mutima gutereere Yesu mwetegefu kubanga olutabo agenda lukwana lumali ya Yesu haleluya omuntu Katonda mukwata ku maaso ge amaaso ne galaba manyi abantu baleero kubanga balabisa amaaso g'omubiri tegalaba bangi balaba ebibi byokka tebalaba bizibu balaba embeera embi kati amaaso go tegayinza kulaga ekyo n'abeera mugagga bulijjo olabanga ekya bagenda kuwa mu nyumba ekya school fees egenda kubeekanye ekya abantu bangi amaaso gaabwe galaba Yesu ebasibu bayibuli tugamba nti amaaso ge bwe gamba okulaba ne galaba mu basirikale ababeetolodde abalina amagaali abasirikale ba Katonda enyeri lya Mukama bamalayika Mukama basirise nga bangi okusinga abasirikale ba Siriya haleluya bayibuli tugamba nti kakati Elisha n'agamba Katonda kakati nyamba ne kaakano Yesu ebasibu abasirikale bano batulumbye amaaso gaabwe gakola ki Katonda zirya amaaso gabalayo mu linnya lya Yesu Katonda akwate ku maaso g'abalayo leero gazibe mu linnya baleme okutegere kuwe bazanje bavudde mu linnya baleme okutegere kuwe batuusa gy'oli mu linnya abaze amaaso n'okutegera nti batudde naawe ate nga bakuloga bakulwe nga tebakula mu linnya lya Yesu haleluya abuuze gwe nti gundi ali luddawa akwe kusimira nagamba noonyerezako gundi ate nga kubidde kugwe
mugambe njya kufayo. Yesu basibe bayire tugamba nti Mukama n'abaziba maaso era gerisha n'abakulembera n'abajja mu kibuga n'abatwala. Amina. N'abagamba mujye tugende n'abatwala mu kibuga Samariya n'abatwala kabaka wa Isirayiri n'abatuusa mu lubiri n'abatuusa n'abagamba Mukama nyamba muyambi amaaso gawe gademo garabe amaaso nigaraba nebesanga bali mu lubiri era gabeetorwa. Yesu basibe nga beetorwa nibakankana kati kabaka wa Isirayiri n'amugamba kakati bano tubakorere ki tubate tubakorere ki Elisha mulokole. Elisha mulokole. Amina. Simanyi kyoyinza okukola leero singa Mukama kuleetedde mu n'amuteeka n'amugamba yuno amuloga. Yinza kuleeta ejjambe n'osalasala. Yesu basibe. Elisha n'amugamba tewali kintu kye tugenda bakola bantu bano. Mubafumbire emmere. Muwe amazzi g'okunywa. Banaabe. Then mubagambe baddeyo. Bayogere kye balabye. Yesu basibe. Yesu basibe. Nibabafumbire emmere. Nibabazi g'okunaaba. Era nibabakolako bulungi nnyo buli kimu kyonna. Nibakwateko ne baddayo. Nibagenda ne bagamba bosi waabwe nti bananga tutuuseko kirala. Haleluya. Haleluya. Bayibuli tugamba nti kuva k'olwo kuki? Kuva k'olwo Abasiriya ne batya Abayisirayiri ne kaakano babatira ddala. Kuva k'olwo ne bagamba tetugenda kuddamu kulumba bantu bano kubanga amaanyi gabalwanirira gasingira ddala amaanyi ge tulina. Olwaleero nina ekigambo ekikugamba nti Mukama bagenda kukweza mu linnya lya Yesu. Bizinesi n'okoze ne bigaana weeraliikidde ebbanga ddene tobifuna tobimalayo naye olunaku lwaleero amaanyi ga Mukama gagenda kweraga mu linnya lya Yesu. Haleluya. Kuva k'olwo Abasiriya ne batya Abayisirayiri. Kuva k'olwo teeka mmere yalyo. Kuva k'olwo abarogo ne bakyani obwavu ne bukyani emmere n'ekyani enaku n'ekyani dandirozi n'akyani kazo n'azimbirani n'aba bizinesi ani kuva olunaku lwaleero. Kuva n'olwaleero ojja kugamba nti tolina byateega naye weeraguddeko. Yesu yebasibe. Kuva olunaku lwaleero. Amiina. Kuva olunaku lwaleero abalabe bo batandike okutya ebyamagero Mukama byakukolera. Batandike okulowooza nga tebemalayo. Haleluya. Kiruma nnyo okuloga omuntu tagenda kufumbirwa n'ogenda ku mbaga yate nga yambadde bulungi. Yesu basibe. Ogenda bwefaananamu bugamba tolaba eri awo simbaga eri awo. Naye bw'ogenda n'osanga anyumye buli kimu kyonna nga weekiri. Bwaba omulogo okumanya nti omulogo musiru. Bw'agenda n'asanga ogezi embaga ogikoze ye atandika okutunda ebitaliiyo n'agamba yagikoze naye afiirwa akasajja kabi. Kyatandika baravuga mu Kinyarwanda ngo iyo uzi ikintu gicutukinga baravuga ngo iyo ni iki igice cyayo ni igikamasi. Yesu yabasiwe. Yesu yabasiwe. Yesu yabasiwe. Haleluya. Mpulira nina ekigambo ky'obunabi kulw'embeera gy'omaze mu bbanga ddene, kulw'obweraliikirivu olina, kulw'ebigambo bye bakwogeredde. Haleluya. Ensula gy'onsula, emmere gy'olya, ekisenge kye webakamo, obulamu bw'otambuliddemu kuva ku lunaku lwaleero bikyuke mu linnya lya Yesu. Bikyuke mu linnya lya Yesu. Bikyuke mu linnya lya Yesu. Haleluya. Kakubula ekintu kino. Katonda takola obuntu butono, akola ebinene. Amiina. Bw'ofolaba ebizibu by'alaba ng'osobola okulwana nabyo tajja kulwana nabyo, asooka n'akuleka n'otoba nabyo n'alinda ebinene bikusinga. Yesu yasibe. Bayibuli tugamba nti olunaku Lazaro bwe yalwala, Yesu yali mukwano gwa Lazaro
nabo Uganda baraza basista be siyecho era Bible tugamba nti yali bulijo abakyalira siyecho bulira bulungi kuva bulijo Yesu yali akyalira familia landi ya Lazaro siyecho naye bwe yawulira Lazaro obulwadde butuuseko teyaddayo kugendayo siyecho bamugamba nti Yesu mukwano gwo bulwadde Yesu amatwi n'abeera ng'agasinge ng'atawulidde. Haleluya. Kubanga Yesu ye ajja nga bisose ajja kunoonya ebinene tanoonya obutonotono. Tasobola. Anoonya biki? Obutonotono tatanabudde. Tasobola. Amina. Yesu n'asooka n'agaana kugendayo. Ne bamunyiiga ne bagamba Yesu agaanye okujja. Barachimaiti Yesu awonye ndwadde baga basinga tusona kuba n'atuwonya nga bwe yawonya gundi. Ne Bible tugamba omuntu omu yekka ayazukira kunakunya ye Lazaro yekka teri muntu mulala Bible yetugamba. Kitegeeza kubanga Lazaro yali mukwano gwa Yesu yali wakumukola ekintu ekisinga byakolera balala. Yesu basi. Kitegeeza ekipimo ky'omukwano gw'onoonya ku Yesu kyenkana ne ansa zagenda kuleetera. Nze mugamba omuntu asibe nakubiri bwe noosiba lumu oba noosiba ekitundu omuntu ayimuka n'azina amazina nogamba laba oyo yalidde mugogo mungi nze sinaba nokulya emmere naye nga embeera gy'alimu alimo okunoonya Mukama ogwo mukwano gwazimba Katonda agenda mukola ennene yeekalire cyane. Nze edda nali manyita abagagga bebawaayo nnyingi mu kyaki tekirimu ekityo. Edda nze nali manyita abagagga bebawaayo sente nnyingi mu kyaki no tekirimu ekityo. Nasoma ekigambo kya Mukama ne kingamba nti omuntu wabeera n'omutwalo gumu n'awaayo 10 kitegeera n'asigaza 9 oli enaaba n'enkumi 2 n'aziwayo zonna nga zaalina zokka oli amusinze dda. Tutulifena muwe 5 bwakwata 5 n'abiwaayo zisaagala muweyo temufaayo. Just a one example. Yesu yasibe bwakuba akwata 5 n'abiwaayo byalina ya ebitano by'omuntu abibalira chapati n'abibalira ekikomando n'abalamu ebijanja n'agamba ngenda kugula mu Rolex etenge ebitano tebeerawo kyokka 5 by'abibalira. Yesu basibe abibalira buli kimu kyonna kyemusiibu kingi 5. Yesu basibe. Amen. Yesu Bible tugamba nti bwe yalabanga Lazaro omugambye nti yafudde leero n'atagendayo kubanga ne mwana wa Yayiro yali yazukira ku lunaku lumu. Ekyo kyali nga kigenda kubeera ekyamagero kya bulijjo. Yesu ye ayagala kukola ekyamagero nga si kya bulijjo ekyewuunyisa. Okola okuyita leero n'atajja alinze bisooke bizitowe ajje kukola ekizito akusinga mu linnya lya Yesu. Haleluya. Olunaku lw'okubiri teyagendayo, olw'okusatu teyagendayo, ku lw'okuna n'agendayo. Nakola ki? Bamugamba Lazaro owebala okujja naye Lazaro yakola ki? Yafa ate byagwa. Nabagamba temufaayo nze amaanyi gali kuze gakola agasingira ddala okufa kwatwala Lazaro. Ekyatwala Lazaro ne kimuteeka mu ntaana nze kisingira ddala maanyi obufulu wanzize leero. Haleluya. Haleluya. Yesu ne bagenda ku ntaana bagamba mugyemu enjija. Ne bajja kwejja Yesu n'alagira Lazaro vaayo. Amina. Lazaro n'akola ki? N'avaayo. Lazaro n'azuukira. Olunaku lwayo nsaba Katonda yatonde ku n'ensi ku maanyi g'alina agasinga ebikulwanyisa. Toyagala enyumya ereeta story ereeta emboozi bw'oyagala ogaana kunyumya nga yeegera nga bwe yendamu ekuba n'akasiko. Just bw'ogaana eteekamu muziki gwe n'ozina oyagala toyagala n'okuzina. Yesu yasibwe. Yesu tali muntu yazina n'embeera kati rano liwafunye mu maaso wansi butali mu mazina agayaaya tali mu kuyaaya. Yesu yasibwe. Embeera ezo kunyumiza n'ogaana naye mazina geeresi olina okugazina. Haleluya. Oyagala watu yagala n'okola ki? Oyagala toyagala n'okugazina. Ekiseera kyali kiseera kye bagamba ekiseera ky'enjala. Kyali kiseera ky'enjala. Deni
omukyala omu ng'alina amagi 3 ayagala gatunda gulema kawunga kyokka okufuna edduuka lyatundemu amagi nga kiwetagisa transport esinga amagi gatunda naye okumpa awaali alina akaduuka naye tekagula magi kiwa kalina kawunga n'akwata magi n'agenda ku dduuka n'agamba nyabo atunda edduuka namugamba amagi gange wegula batugagula mugabanze sigula magi sikola ki sigagula namugamba nyabo nkwegayidde enjala endi njagala kawunga kakufumba bulungi bambi gula magi gange nfune kyakulya namugamba kugambe sigenda gagula sigenda kola ki sigenda gagula namwegayira namugamba sikugambye ompe banja sikugambye onyamba ompe byagwere naye ndina amagi oba tugagula bambi gali 3 mpamba kawunga ogenda gafumbira abaana bo nabo amagi namugamba sigenda gagula oliye batolya genda obonaabone omukyala nakwata amagi n'afuluma n'agamba mutabani we nti kwata amagi gano ogenda odeyo ku dduuka bagamba kupimira kawunga mu kifo ky'okujjamu sente kwata amagi uteekeyo ku dduuka emisente yesu ebazibu oli n'akwata amagi n'agateeka mu kaveera omwana n'agenda n'agamba nyabo mpimira ayo akawunga n'agapima bulungi yabala ogapima ozanya n'embeera oyagala kukina n'embeera eteekako amazina n'ogazina nga toyagala yesu ebazibu kati n'akwata amagi omwana yakwatako nga bwati yakakwata bwati amagi n'agasuula bwati n'atema uli agenda kuddamu okukolawo omwana tuseeri yagagula ku bwampaka yesu ebazibu sikugamba buli mbeera yo nekutuuka kugisanyukidde embeera yeeta bwereesi naye mu linnya lya yesu ngulu waliwo katonda alina amaanyi gasinga embeera gyolina nakugwaleero mukama kyusa embeera mu linnya lya yesu kale ebira tusabe ebira kugereyo haleluya tugenda kusabira mu kigambo kino okitwala omanye nti mukama yagwedde nawe olunaku lwalo yakukyalidde n'agamba nti embeera gy'olimu ye agenda kulwanira kubanga lisinga maanyi mu linnya lya yesu
gasingira gasingira ddala manya kulwanyisa ebyamagalo Yesu byaleeta bisinga na kujobaddemu empala gye bakuwalanye ewansi nnyo Yesu ebyogenda kufuna amazima g'okaabye gali matono nnyo kubanga Mukama leesese bwesinga amazima g'okaabye mu linnya lya Yesu olunaku lwaliwo ennakulo Mukama yalukuweetedde Bayibuli tugamba kino lw'ennaku Mukama lwakuwadde olunaku lw'omukisa olunaku lw'essanyu olw'okusanyuka Yesu Kristo w'amaanyi agenda kuyamba agenda kulwanirira yakotayinebo mu linnya lya Yesu mu linnya
masogosaba etigenda n'agamba Katonda ye musumba wange Katonda ye musumba wo togenda kubula Katonda ye musumba wo togenda kubonaabona Katonda ye musumba wo genda basula okusaba gamba Yesu sogaso mugambe kulwanyisa mugambe embeera gy'oyitawo mugambe obwakwetooge mugambe abugolina mugambe wetaagowo mugambe bakudeetinga bakwagala abukwanakwana byetoli byabulama abajjawona tebana pulaani olunaku lwaleero mu kigabo kya Mukama ndabula kulamugo kale omusabi w'amazima kale omusabi muli mulungi mu linnya lya Yesu Kristo ebyo bizibu gigaana ebyo gigaana gifa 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 gibonaabona ekigaana empagayo ekigaana empagayo ekigaana empagayo ekigiwakanya gifa lwaleero gifa lwaleero gifa lwaleero gifa lwaleero gifa lwaleero gifa lwaleero mu linnya lya Yesu buli mukisa gw'ofunye Setaani n'akutwala ate n'akujjako buli kibi ky'ofunye Setaani n'akyetika limanda shaya olefusa lipraya nebrode shai nendelebo shai negosi hayate kontrai de krego yitamu kama keka sera chechi sera chechi sera chechi sera chechi sera cha kusumurwa chechi sera cha kusumurwa chechi sera cho Gena masomo saba Gena masomo saba Gena masomo saba Gena masomo saba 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 Elisha izebo Romelesi Ye witeka Aribo nesha ilefo Ranga ya sire Omukono gotewayi pora mukama Tewayi pora mukama Shairo nari mumpera Embeera eno y'obwavu embeera gy'akaabitemo embeera y'amaziga embeera y'okukyawibwa gino bizibu gimuwakanya ekiro omusanaganya emisana gino olunaku lwaleero gino bizibu gimulwanyisa gino bizibu gyokyebwa n'omuliro gyokyebwa n'omuliro enyatwala empetayo ebyo bizibu gyatwala empetayo ebyo bizibu byatwala empeta ebyo byoyo gyemagombe abalogo bakutambuza ekiro osula mutambula musaka osula muduka ensozi osula mutambula osula biroto bitanagereka webage Kampala nosula mukyalo ebyo bizibu gyonna ebyo bikutwalaganya ekiro gyokibona omuliro Yesu yagala kigambo n'agamba nti omubiri omutima gwagala by'omubiri gulina amaanyi matono olugaga lulina amaanyi matono kubanga byoyagala sibyokola olwanye ebbanga ttene ebintu nebigala nebyisiba Katonda akolewo geetiyo mukisa ndagula ku bulamu olwaleero Katonda yatonda eggulu n'ensi akolewo geetiyo mukisa Katonda yatonda eggulu n'ensi akolewo geetiyo mukisa Saba abantu batudde bayigirire era twali tusaba omuntu nebaga katebe n'asoma yalowooza kyali mukusala nga yasomanga edda yibira tukwesitaani nga tuyigiride nakiika tuna nsigadde ogenda kutuuka wakaweebake otuulewe okole ekyoyagala naye ndowooza y'okutuula mu kkanisa mukasera kokulwana Setaani tuwulire giri ng'otudde tusaba otudde ndowooza bwe tugenda kuyinza kwebaka tokkiriza otulo wanga toli mulwadde lwana n'amaanyi gasituka teri mutalwana ng'atudde alwana ng'ayimiridde kekaseerako Katonda alenga weewaddeyo kubanga ndaba mpulira eddoboozi liŋŋamba tuwera okusumulwa kugenda kubeerawo kw'amaanyi waliwo bantu beerawo Katonda balina okusumulwa genda maaso n'okusaba obeere ng'oyogerako ku buzibu bw'olina wali obuzibu bw'omanyi naye nga bwemanyiko walebeera gyera ng'ekulemenneko wale by'ola naye nga bikusobedde genda maaso n'okusaba yitabuka Katonda kuyambe yitabuka Katonda kubalire Yesu
yote yasirika ya kuita mukama na ugamurwanire ate wamurwanira wamukwata mu maso Yesu Kristo naona Yesu sawarwayo cyaro no mukama gatonda yetala bizinesi ucyari mukama gatonda w'amani Yesu omuganaga n'amasogosaba turamukama munawurugisa omwezi guno gwamugisa omwezi guno gusabire saba omwezi guno saba yaba mukama gatonda mwezi wo gusengayo wone byakomere indize maze mwezi nasibirabyo sinazo mwaka muno banja mukama wanje bizinesi yo wanje mwagayo wanje ibisubizo byo agabira kugamba 2019 natabikora 2020 natabikora hasigaye nakutononyo isigaye banja mukama mugabe mukama ibibansubiza birete kagure cyama oruka urecha machino urira omwezi guno katonegera kutama abantu yasuiza omwezi guno usigade waliwo ekintu kyama ekigera kuyigira mu ngalo zo ogera kikwata n'engalo zo wetegere kwaniriza rangasaya oribodesaine topideshataya ripraidefo waliwo ebizibu egibire mu kuba lyo ng'akigaza ekyamagero kye Yesu kyategese kati kekasero gikube okigambe gikufiire yibuse n'ozuga mukama yibuse n'oziyita muliro yibuse n'oziyita omwaka guno omwezi guno randashaya rimpayaboya randayashakaya osaide musataya oemere musaide musaya ribradashaya oriyabashakayazaya emisakaya ineroneremetaimesidebodebosha ibetarabosataimedebedesha emesidebodebediyazakaya oriyasapaoshaidebidebodeboshaya zebidebodebesa haridebodebosha haridebedebekiri anabayasini tobideshaya waliwabaloko abayibizimiza bikisajo abasirikana bamutaroso namukama yetegeka kubonekisa na Yesu akosukuza engaroso soko sabire engaroso kwato mukisa sabire engaroso umaze banga twalikiyigira umaze banga tene nanemba otafuna kachawingiza sente bizinesi ziganye zekiraba bademuka basente niba akabona bitariho waliwe bitariho waka bademuka basente na yewe sente zokaba Yesu yazisindika wale bizimu jaheri kwata ruwana nawe ruwaneko okwata sente zo sabiye ngarozo zitutuye muri ya Yesu ebyo byo kufirirwa sente kibe mu ngarozo sabire ngarozo omwezi kunogera kwate kimani omwezi kuno katonera kunganya ebibisajona ejo mwaka muramba agikuretere agenagireka murinya rya Yesu saba nyawanisikaje musanye nakuwasa munakozi na bintu bekansigadeyo wadisisinkanye musanye nakuwasa mbosabyenyo mbosizenyo wadi mulisikanye walatabayashanye linekota lela yashaka ilepaine waliwamanyigaliwano ganaze isirani ganaze naku gasura waliwamafutabukiwa kino waliwemere kuse waliwo ramanda ya paya linda ya bosi
nacyo wabe kibaka nawe wabe kizwe kibaka nawe wari umwe musota wari bizi mu gihugu gisenge wari mu gitanda ya rimanda ya bosha asi onda kurwarero hero kurera kurabuno abafitanye gutomene tegana onda kurwarero sende kota ripa ya shakra somene bebe shaini ndawawe chance ilizo mkisago wawe chapa tumisago wawe chapa na senti chapa tepetayo akapai kwa muda akagoye kwa muda keba kurogeramo akagoye kwa muda kebazika wali wo muliro kuwacheza wali wo muliro yito muliro ripayanda ya shaya semene kotaire chokisera nazitwara musabo namuroga nagaba tagenda kuza gufungirwa choka yakure kwa kuona takuasiza choka kafumbirwa takuasa tofumbirwa oriabona urude chiburi ndangira ufungo
ndangira ubufungo, ndangira kufumbirwa mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Yibuse mikoro y'umupanga wakashara perekosata rikota bayasa rimamashakisa rimatopibeusa rikotayasa rikotreboshanasidebota ripayatakota. Yibuse mikoro y'umupanga ziburiza amasoko moyagate rikotayabo oboye mutugatanga mu kigo kino akwate kura mu roho, akwate kura mu roho rikota maisa akwate kura mu roho, akwate kura mu roho, akwate kura mu roho. Kwata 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 moyo kwata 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 oboye kwata kwata rikotaya mayasa Sataya, Ribaya Basakara Modemo, Rinaya Sataya, Quata Modo, Quata Quata,
igihe kikagigenze wari wamanyi igihe kizaga kenze wari we ntabwo kivude ko wari we nuri bakusindikira wari we nuri genze yayo sadaka nyibakuongayo sadaka zivude tochari sadaka nemeshakaya oga musota seme kushaide ropriye leta yeye bisimugiye chika jibatira kura mumu ejimaze banga n'igikondo abantu bakwiye kureka kugira swali byo kuroga buri muntu yera ni kuroga buri muntu yera ni kuroga onako wale yenda kusema yo orokubona bona gera kora business gera mufumo gera kora business Grace in our summer.